Abasawo abegattira mu kibiina kyabwe kya Uganda Medical Association. Bongedde okubira omulanga Minisitule y'ebyensimbi okufulumya ssente ezinaayambako bannaabwe abaamaliriza okusoma nga mu kiseera kino beetaaga okugezesebwa. Kwogera bino babadde mu lukungaana lwa bannamawulire lwe batuuzizza mu bitundu by'e Mulago. Abagezesebwa obusawo bazze beemulugunya n'okwekalakaasa olwa gavumenti okulemererwa okubagaba mu malwaliro. Bagezesebwa olw'obutabaawo ssente. Okukakasa kino omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'abakozi Catherine Bitalakwate yabuulira bannamawulire ku bbalaza ya gavumenti bwe talina ssente zeetaagisa okusindika abasawo abali mu kutendekebwa okugezesebwa mu malwaliro agatali gamu. Tekinaakukolebwa, seze ssente tezinaakuweebwa. Ministry eyobulamu statement eyo yagiyisa bulungi nnyo n'ebategeeza n'ebasaba ababeere bagumiikiriza. Edith Nakungo ne president w'ekibiina ekigatta abasawo mu ggwanga ekya Uganda Medical Association agamba nti abasawo bali mu bwetaavu bw'okugezesebwa gavumenti ekole ekisoboka ebagabe mu malwaliro kibayambeko okutaasa obulamu bw'abannansi. And the long term request we are asking the government that we should have a better plan for health in Uganda. As we are all now friends because we see you nearly on a monthly basis. Why? Because there is not adequate planning. Dr. Gav'T Luswatanga isaba wandisi w'ekibiina kinagamba nti abasawo bano abatannagezesebwa bangi kyokka ng'obwetaavu bw'abasawo malwaliro bungi. Agamba nti ebitundu ebyetaaga abasawo biri 7 ku buli 10 nga wasaana wabeewo ekikolebwa. Bano bapulintani tulinawo abamaze ewaka kati omwaka mulamba emyezi 12. Tulinawo looti endala emaze emyezi kati 3 ng'era bonna balinze okubanga batandika internship naye nga gavumenti tennaba kubanga ebatwala okubanga batandika. Mu ggwanga lya Uganda nga bwe tulimanyi n'emalwaliro gaffe nga bwe tugamanyi essaawa zino nti tulina abasawo batono nga mu Uganda tulina kumpi dokita omu ng'alina okukola ku balwadde 200. Abamu ku basawo abaagala okutwalibwa mu kugezesebwa batunnyonnyodde embeera gye bayitamu n'ebbanga lye bamaze nga batudde. Bano bibazze gavumenti olw'okuyisa ensimbi obuwumbi 26 mu bukadde 6 mu mbalira y'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 ez'okusasula abasawo abali mu kugezesebwa n'abo abakugu. Ebitundu 6 ku 10 ku basawo abalina okubeera malwaliro ba doctors tebaliyo. Olw'ensonga gavumenti tebawanga mirimu ne bano badokita we bali bannayuganda baweerera abaana baabwe we bali mu ggwanga. Ensonga okubeera nga basasuddeko ku areas ezibadde zibangibwa ba intern ab'omwaka oguwedde kiraga nti zino ssente zisaana okubeera nga zisasulwa ne ku ba intern abajja mu maaso. Tewali nsonga lwaki baba beebuzaabuza ne batuma mu zi ofiisi ne basaba ebiwandiiko ne beebuzaabuza. Shamshad Nalujja yakusakidde gule lino.